abawagizi wa timu yesa za Kyaggwe abadde batambulira moloko ekika kya drone eyabadde kubyoka obugule bagude ku kabenje kayenje ku luguudo lwa VMPG okudde Gomba era okusinziira ku polisi y'ebidduka babiri baafiiriddewo mbulaga n'abalala ne babuukawo n'ebisago. Era eno emmotoka bwe yatuuse mu nkulungo ey'e Kayenje n'eremererwa omugoba waayo kwe kugwa wansi n'etta abantu babiri ate n'ekosa abalala bangi ababadde ku eyo emmotoka nga mwabaddemu n'abalala bagitudde kungulu. Bw'abadde afulumya alipoota erambula obubenje obuguddewo omwezi ogw'omukaaga, omwogezi wa poliisi y'ebidduka Mayo Kananura ategeeza nti bonna bavudde kuvugisa kimama. Okuyisa obubi kye kyasookera ddala era nga kino kikontributinga obutunda 29 ku 10 newaddako okuvuga endiima kino kya contributinga obutundu 23 ku 10 era newaddako abo abagoberera emmotoka endala ezibabeera mu maaso kumpi ennyo kino nakyo kya contributinga obutundu 7 ku 10 newaddako n'abo abatagoberera amateeka amalala ag'okunguudo. Poliisi y'ebidduka erabudde basaabaliza abantu ku biroole okuli abasuubuzi, abawagizi b'omupiira, abaana b'amasomero n'abalala nti ebikwekweto ku nguudo babyongeddemu amaanyi era bakukwatibwa. Tosobola kukwata minibus oba kamunye n'ogitika abantu mu ddatale n'abalala n'obateeka waggulu nti olinze traffic okukusanga. So nave tuyina kenyini okumanya kiki kino kubanga kikolebwa ku nguudo. Then ekirala emmotoka zino trucks lorries ezote zikkirizibwa ddala okwetika abantu oba okutambuza abantu naddala bano ab'obutale vaku b'emipiira naye ate ne bano ab'obutale abeetika abaana abateeka abantu b'obutale mu motoka ezo ekyo tekikkirizibwa. Ate n'amasomero gennyini agapangisa ebiroole okutwala abaana ab'amasomero mu mipiira oba mu bintu ebirala ekyo kyabulabe nnyo. Ebikwekweto ku mmotoka za gavumenti zimenya amateeka ku nguudo. Kananura ategeeza nti mmotoka eziwerako zaakwatiddwa wamu n'abagoba baazo. Yakwata emmotoka 148 mu Kampala Metropolitan ku misango egyabo abatakkirizibwa okubeera n'obugombe ate n'abo abagatta amataala ku mmotoka zaabwe nga kwotadde n'abo abalala abakungu abakolesa emmotoka zaabwe ezibe sikooti nga ate ne bazikolesa obubi okumenya amateeka ag'oku nguudo. Ate ebikwekweto ebyo bikyagenda mu maaso okulaba nti waliwo obutebenkevu ku nguudo. Okusinziira ku alipoota ya poliisi y'ebidduka, abantu 86 be bafiidde mu bubenje obwaguddewo omwezi oguwedde nga abantu 38 be bakoseddwa, 28 babadde batambula, 27 babadde basabulira ku bodaboda, 14 babadde basaabaze, 5 babadde bagoba mmotoka, abantu 2 babadde ba bugaali. Obubenje buno obwaviira ku kwabo abavuga pikipiki nga kwotadde n'abasaabaze bano bakontributinga obutundu 46 ku 10 ku bibenje bwonna obwata abantu. Ate newaddako obubenje obwafiiramu abatambuza ebigere ku nguudo buno bwakontributinga obutundu 33 ku 10 bantu abafa. Pohusiano Mchibi, BBS Telefaina, Gambuze.